njagala otegere kino olwaleero gw'omuvubuka nti obugagga butandikira mu ndowooza z'abantu mu mitwe butandikira waggulu obugagga abasiru tebabufuna ye message njagala okubawa omwaka guno omupya teri musiru agaggawala tebakulimbanga kati mwe mwenna abawerekera Bobi Wine ne bamaliriza babakutte babasibye babakubye tia gasi Bobi Wine bamuteeka mu motoka ne bamuwerekera paka waka bwe mwagenda ekalangala babakwata ne babasiba baganda bamwe bakyali makomera Bobi Wine bamuteeka mu helicopter ne bamuflyinga ne bamutwale kololo emotoka weza musanga ne bamuzaye magere abaana baffe bali makomera obugagga mu mtunga nakula akulana kitandikira mu ndowooza omwaka 2022 mwagufuna muki kati mwabata kimanyika mbabulire abantu bamwe bafa abantu bamwe babasiba bamenyeka amaguru emotoka zabatambulirako abantu bamwe abalala badduka balike emisango babanoonya kubanga bakubanga polisi amayinja abalabali bagala kwokya bipiira abalabali bagala kukola bomu nga baguze ne petroli kwokya kibuga baliko n'emisango abalabadduse naye bo abakulembeze be mwali mufiririra baguyita mu 2022 nga bazimba amayumba bazimba amayumba Biri abiri mwebiri, bagu isemu nga bawasa mbaga, bako ze mbaga, mbaga mbaga, pate after, pate pate after, pate, bako la mbaga. Mweba nafa baba werekera, mufuna muchi. Obugagga butandikira mu ndowooza za mu mutwe eno waguru. O, waguru eno ngoli debe karu, tosobola kora sente. Tosobola. So, omwaka guno, tunulire embeera eriwo, nti ekusobozesa okukola emisana n'ekiro. Abantu bangi bakola emisana mu butale abantu bangi garaji nessa watano tubayitako nga bakyakanika abalala bafumba emmere n'ekiro kyonna abantu basobola okukola ekiro abamabala basula bakola mwami Museveni ataddewo embeera abantu basobola okukolera emirimu emisana n'ekiro embeera eri mu ggwanga lya Uganda esobozesa abantu bonna bonna okukola sente omukyala yajja wano ku faamu yange n'agamba njagala mulimu ne mugamba sina mulimu Nangama nsula njala ni na abana babiri. Ne mugamba chensoboro kuyamba. Gendo gula akadomula kalita tano. Kagule mkumi satu. Oje mkwe business. Na agena na akagula. Buyaje ne mugamba tika mkutere mua mata. Lita tano. Ogene ngo otambuza. Bubaga marao. Olete sente zange. Oje kezizo. Ne muguza mata. Kusiri njiru kumuru kaga. Nenga si cash. Na agenda. Buagenda. Na agatunda na agamarao. Ne mugamba nti okirabye hey, nafuna ke 12 ne mugamba gende 12 ezo zobolya enkera nakomawo natwala amata ne mugamba toyongera mu amazzi mu matagange ne muwa teyasasula nagenda natunda abantu ne bamwagala lwa mato kubanti marunji nafuna ke 12 nanga ati ne abantu nga banji abagagala matago marunji nyo bangambi bagagala waliwa ngambi yagala ye nchalita biri nomulala biri waliwa mulala yagala yemu ati walu nabalala ne mugambi kakati kankuwa kadomula kange ne muwa lita 10 na agenda bwatunda lita 10 na azimalao na afuna ke 10 nya ochulira na akomao enkera na atambule atambule na kutano onaku lwo mukaga nangama ati mbade netago budomula bubiri obalite 10 ye jirikani lita 2 Nembu muwa, yafunako siringi kanana, nangama sisobula kudamu kusura njala. Nako labu watu, kati atunda, lita ana, zejirikani biri. Afunako mtuwaru gumu, muka kaga. Mtuwaru gumu, muka kaga, afune mtuwaru, ana mumunana, omwezi. Sengabu inako abali yako siringi kakaga. Atere kwa mtuwaru mulamba. Kumanga bulunaku akolo mtuwaru gumu kakaga. Yafuna abantu abagala lite satu. Abagala ebiri. Amayumba gabu agamanyi. Abatuwalizi. Na abatira kwa mayumba gabwe. Okitegira. Nafisa ulitanga munana. Ezu zatambuza. Kulita makumi ana. Kakati na agamalao lita makumi ana. Bulunaku atere kwa mtuwaru gumu. Juzi ya zina ngama tina ingide nesako. Ntere ke 15. Obugagga butandikira mu mutwe. Muve ku Banabyabufuzi be muwerekera muve ku Banabyabufuzi bamalirizanga bagaggawadde nnyo bazimbi amayumba bazimbide bakazi babwa amayumba bagulide bamalaya amamotoka gwe omuntu abawerekera abagoberera 2022 ofunye muki endowooza yo bwe bwavu bukuluma
obusiru obukujjudde mu mutwe okulowooza nti bw'owerekera Bobi Wine ogenda gaggawala embeera yo zigenda kukyuka obusiru bwe bukwavuwazizza ne mumaliriza nga mugamba Museveni talina kyatukoledde Museveni talina kyatuyambye ate nga ataddewo embeera obanga embeera si nnungi njagala olowooze ebivvulu bimeka ebyabadde mu Kampala n'emiriraano ebwayise baasuze bakyakala ku lusooka omwaka enaakulabye enateete ebusega ekamwokya ekawempe ebugoloobi Kampala Road yenna yasuze abantu bakyakala bukyakazi buli wantu wonna byabadde bi egayaza Road yenna empereerwe bw'okwata buli luguro n'olufuluma Kampala byabadde bivvulu byereera abantu bakeesa banywa ne bakeesa ne batukeesa watano bakyali mabbaala embeera eyo Mwami Museveni gyatuteereddewo esobozesa abantu okukola sente muve ku bannabyabufuzi guno omwaka kubanga giri emyaka bannabyabufuzi batulazeeko batulaze nga bagaggawadde bavuga amamotoka agebbeeyi bazimbye amayumba agebbeeyi abaana babwe obulamu bwakyuka basomera amasomero gabbeeyi bazimba amayumba bawasa mbaga buli kiseera mbaga tewali bantu baali bakoze embaga mu ggwanga lya Uganda nga bannabyabufuzi nga abasajja n'abakazi abali mu kibiina kya NUP ekya Bobi Wine bakoze embaga naye mu abawerekera mufuna muki abapawagira mufuna muki mutegere nti politics tagenda kukyusa bulamu bwammwe bemuwerekera bamaliriza be bagaggawadde gw'ofunyeemu ki mu kwerekera Bobi Wine abaana bali makomera abala babasse abala temumanyi na gye bali abala baliko emisango otegera abala baabula so tubagamba omurundi guno omwaka omupya kyusa endowooza yo otegere nti politics gw'olimu wa kisiru va mu basiru va mu mbuzi ofuke endiga owulirize ebigambo bino bye tukugamba teri munnabyabufuzi agenda kukyusa bulamu bwo taliyo nkulayirira omwaka guno temukkiriza kubeera basiru mulabe Bobi Wine amayumba gazimbye ne baganda be mbu muli mu struggle tujjako dikiteeta yabalema Museveni abalemye muddeemu amagezi bamaliriza bazimbye amayumba gebbeeyi bali mu bulamu obutagambikako bafuna emisaala gya bbeeyi bali mu bulamu babayita ba onarebo babitiibwa mwababawerekera abo bafiririra mufuna muki mukyuse endowooza zammwe temukkiriza kubafuula basiru kubafuula maddaala kubalandukirako mugende mukole omusajja omu yambuuza nkola ntya okuva mu mbeera eno musajja musiraamu musajja mukulu ne tunyumya ebigambo bingi ne maliriza nga muwadde amagezi ne mugamba nti kye nsobola okukolera nsobola okuwaayo obusente butono okole kye ngenda okugamba ne mugamba genda ogule omuceere ogule n'ennyama ne zino sente ze nkuwadde osobola okugulako esefuliya okole piraawo ogule obuveera buno obweru mu bamuteeka ofune ekifo otekewe sefuliya ya pirawo njagala kutegeza sawa zina agenda okwera satu ezekiro nga pirawo mumazeewo ne mugamba genda mu ka trading center kamwawo otunda omuceere ogwo ne muwa sente zigula omuceere kilo satu ne muwa sente zigula ennyama kilo emu n'ekitundu ne mugamba nti ne mutirako n'ezebirungo genda osiika omuceere ogwo ofune akafo mu tawuni wonna wosobola mu ka trading center ogutekewo abantu munaku mu wiki emu bajja kubanga bategedde omuceere gwo omusajja n'agenda n'atandika okubifumba e weeks bbiri yali amaze okuŋŋamba nti nyamba ofunira esefuliya ne mukyala wange abeere wali ku mabbali abantu bali omuceere okamala tubeere babiri mu maddu amangi nasanyuka ne mugulira esefuliya ekigera ne mukyala we ne muwa omuceere ne muwa kiro y'ennyama naye n'atandika banvaako dda baakomawo kunneebaza ne bafukamira ne mugati omusajja omukulu n'onfukamirira siri Katonda genda ogaggawale Katonda akuwa omukisa kaakati we njogerera yafuna n'abakozi abalala esefuliya ezange ze nebagulira baazivaako ne bagula amasefuliya amanene buli sepiki y'omuceere bagifunako emitwalo ebiri balina esefuliya nnya gy'emitwalo munana gye bakola buli lunaku amagoba buli sepiki bagifunako emitwalo ebiri batunda omuceere paka ssaawa ttaano ez'ekiro balina sefuliya endala kuliko omukozi esefuliya endala kuliko omukozi bayingira mu butawuni obw'enjawulo tebakyali wamu omusajja kati naye alina abakozi baakozesa njagala kutegeeza nti osobolera ddala okukola kati emitwalo munaana buli lunaku magoba munaana emirundi esatu
ziba biri munya ze miliyoni 2 n'emitwaro ana kati njagala ombulire office kije bagaba sentezo office kije bagaba sentezo nilawe nakolanga ngo mwana ina degree bamu omulimu ku reception bamu amitwaro 2 kwe kuli transport kwe kuli enyumba kwe kuli echencha kwe kuli echemisana ngabamu amitwaro 2 omusajja atunda muchere kubange embera nungi bwa Museveni yateekawo asobola kuddeka sawa mukago gwekiro atandika lwa gulo sawa 12 abantu ngabanyuka buli mtu nagama mpayo gwetano mpayo gwomutwaro mpayo gwesatu mpayo gwebiri mpayo gwolukumi okitegera abamu tebachagala kufumba bagulo gwo muchere pirawo we ne batwala ne bali echeggulo okitegera soka kati emitwaro 8 buli lunaku anyasobola gikola muri muchogo ne doctor ava mu university Tata andikira ku milioni biri. Amari emi ake etana, alima kerela afafangana na emi somo. Tata andikira ku milioni biri. O musajja sheka, musilamu, sina sheka, ne musilamu, namu wabu wima gezi, ne munga mati embereri, we sobe sabuli mutuye no kukola. So, njaka kumaliza ngamba gamba, nti mwami Museveni embera ya tutere deo, etusobo ze so kukola, tuve mubiechi siru, tuve mubiechi yae, gendo kore, vaku banabi abu fuzi, baga gawade, bwebwe ntagenda kuyamba, tagenda kuyamba famire yo, bwebwa na kukwata, gojo kubona abona weka mukomera. Biri abiri mwesatu, chuse ndo oza yo jaga gawala.